kugamba kyajja ja Willy Mukabya. Atende no mtawana. Mwe. Ali bulungi. Sili na tabu. Fashion ya bantu baginyumirwa enaku zino we kubee chikumba kuva wansi paka waguru. Okitegera. Asimanyi ani ya ku designing lwachi wasalawo okubee chikumba bote. Lwachira salawo okubee chikumba iyo yenkola yange sitandi sentandike. Na yenzize ndoza abasingo bungi munda babulijjo. Ebikumba mbikuba. Enze ngenda na mulembe ekyo mukimanyi. Ya. Lwachi aganya kutambula ne trend. Nze njagala nyo kutambula no mulembe kubanga nange ndi wa mulembe. Siraba lwachi ne kadia, siraba lwachi ngamba mvuddeko, omanyi buli lwogamba mbu kuze nkadiye. Era ngo kadiwa. Naye nze ngamba kimu nkuze omuntu atanna kadiwa. Manyi gwe teeka mu ekirowoozo nti okaddiye. Kati atenze kisirooza nti nki nsobola kyeteekamu. Ku myaka gyo okutandika osala ebigooli n'osibamu n'ewuzize ekitambaala. Kati gwe nga gwe gw'omu gw'olaba oswadde. Naye abalala abandabo munaye basanyufu okufa. Buli andabako kati ate musanyufu. Akama yoyo chali wa fe. Kubanga byo bamanyi ki checho. Walwa tamanyi ti omanyi banga lyonda bidenti. Nyinzo kubanga sizili. Ero kimanyi bulo nyinzina. Na ye kuno kuba kuyita kwefwa ko. Nefwa ko. Kwako buli gye bagamba abanyi mwezi. Wo kono ne ka ku bantu ababa befwa ko. Mumbulire ko nyinzo kubanga sizili. Nyinzo kubanga nzizizo musangu. Abali myaka jangu. Bwabanga yekaddiya naye kyayagala. Nze sikyagala ekyo. Nze njagala ekintu kimu ntambula na mulembe guba guliko. Bwe mba nkyalina obusobozi obutambula n'omulembe, kiki ekiŋŋano? Okugyako nga sikyalina busobozi. Omanyi ekitujja ku mulembe buba busobozi. Lwaki towabisibamu 18 ate walinga okyali muvubuka? Ate nayo nakola ebyayo. Ne mu 18 waliwo bye nakola nze kino sikitandise lwaleero. Oba weegomba mutabani wo kwatula ne mutabani wo enviri z'alina zezimunga ezizo. Kati ate bwe mbanga mutabani akyagadde nkifaanani nze nga nkigaana. Bayimbi bannaabo emyaka gyo basebatta sebalo okulaba ng'oli mu mbeera. Bannange basanyufu okufa. Kwaba inayo nze mkulu munnaabwe asobola okukola bwenti okufaanana bwenti. Era mbasanyusa okufaako. Nabo basanyufu nnyo. Bagamba jajja waffe owa Kabii. Jajja Negu. Kati mwete mumanyi nze bazzukulu kye bandi. Balaba jajja owa Kabii kwe gamba ngezaako okulaga abaana bange nti omuntu totekeddwa kuyisa. Sifala. Era kati teri mwana wange ayinza kweyisa neyisa ya kizeeyi. Buli mwana wange angoberera. Laga taata bw'aba ali bw'ati. Kati ate nze nayambala ntya biti. N'omuzzukulu ajja kuva yagambe, ha jajja olaba kino yasobola kikola. Bannange nange nina okukola bwendi. Bakodomi bo tebasobola okuyita Sisaala waabwe ng'oli bw'otyo. Ate omuko bw'aba andabye n'aswala. Ekitegeeza ye yaba aswadde. Kakubanga gyaba yajja omukazi aba amanyiiyo. Sisaala wange afaanana bw'ati. Ate teyawasa Sisaala. Wabula yawasa mukazi. Kati oyinza otya okugamba nti ate Sisaala. Akosibye dread tulagamba oddako kuwummula matu nakuma muti. Kuba buli alina dread alina okukuma omuti. Oba agutandika. Kyonna ekiba kinzijidde nkikola mu budde bwakyo. N'omuti ono agumba. Nkugambye ekiba kinzigidde nga ndaba kisaanira okukola mu nsi ekyo kyonteekeddwa okkikola yanga kikolebwa anti kakati yendowooza embi gye mulina bwe mulaba gundi akikoze ekintu mulowooza mbu buli akoze ekyo aba akola kino eri eba ndowooza ya muntu. N'atasibye nviiri agukuma. Yeyo kategori mwe bagwa. N'atasibye anti agukuma. Ekyo tekiriko kusiba. Naye kati kubaka tulaba yakyuka ku mubiri gwo bingi nnyo. Tulaba mabulingi bulingi mu bulago. Sawa yambala zino za IC. Kakati ani nina kyembuuza. Ebintu ebyo byonna byennyambala
binda bisabubi abana bato abato baina we babiwandika ko nze era senga na bisanga ke kiwandiko nti bino biba byabana bato banange sali bikuteko ere byabato nabireka mu mudduka ne nkwate byabakulu kuba ne byabato nabisangamo Kakaviiri ke wasiba kabaita batya Mukabya erinya la Kakaviiri bali ita Mukabya baka sibira wato olino mulala gwa wali okalaga wali oni nago wali okalaga nako ndakagwe South Africa South Africa South Africa South Africa kaboba bukadinga bubiti kwa Uganda Gusiba Kakaviiri omuntu yenna bwakubakola omulimu gwe n'aguyonja n'agulungiya yamanya kya bwagutunda yetatunda kino yatunda mulimu gwe kati naffe kituyina okuyiga anti nkoze ekyewuunyisa anti nze omuyimbi asoose okuba asibye enviiri nga nnyimba kadongo kamu ekyo kyakyewuunya era sisobola mmuvaamu nze nkuba kadongo kamu so siraga basanyufu banoonya banoonya bunoonya balabe Kakaviiri anti kakati endo music fetu muzimba tuzimbira n'abaana abajja bato nti omwana omuto bw'anaabazze ng'ayagala kadongo kamu agenda kubafaanana atya ajja kutya okuyimba kadongo kamu olw'ensonga nti asibye ebiviiri kati ngalowooza ajja kusooka kusalako nviiri so nga osobola okuyimba kadongo kamu nga n'enviiri okoze ki ozisibye zivaawo anti zivaawo ye yaawa anti yaawa uwa ne Kampala singate temukalabye munfuufu byonna nze mbikola olunaku buli kya nti njagala kuvuga ku booda nga nvuga booda yange nze njange njivuga nga nze There were any ball damage. Watch it again. I'm going to go to the house. Era sobera kwega. Eta kwate bifana. Nti mwanda